إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. abalungi abebitiibwa abakkiriza yagamba w'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala mu surati al-an'am aya ya 14 wala taziru waziratun wizra ukhra, omuntu yenna eyeetisse ezzambi eyeetisse ekikolobero tekigenda kuvunaanwa muntu mulala atakikoze, muntu mulala atakyebagadde. Teriyo mwoyo gwonna ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala gwagenda kubeera nga abinika obukendeevu bw'omwoyo omulala, wabula buli mwoyo gulivunaanwa byagwo ebyo bye gwekoledde gwo nga gwo, tegugenda kubeera nga guvunaanwa ebintu by'omuntu omulala, okujjako ng'omwoyo guno gwe gwafuuka ensonga ku kwonoona kw'omwoyo guli, awo gubeera gugufunako ezzambi eryo olw'ensonga gwe gwafuuka ensonga. Ng'ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bwe yagamba wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, bagenda kwetikka ebikoligo byabwe n'ebikoligo by'abantu abalala nabyo babeere nga babyetikka nga nabo basigadde n'amazambi gaabwe, naye olw'okuba be baafuuka ensonga ku nsonga eyo babeere nga nabo bafuna omugabo ku mazambi ago. Wabula ekitali ekyo tewaliyo muntu agenda kubinikibwa mazambi ga muntu mulala, wabula buli muntu agenda kwetikka omugugu gwe. Ensonga eno w'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yagyogerako mu ayati eziwerako, nga aya eno agiddiŋŋana mu lafudhi y'emu, mu njogera y'emu, wala taziru waziratun wizra ukhra, bw'atyo bwe yagamba w'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala mu surati al-an'am, n'akiddamu w'ekitiibwa Allah mu surati al-isra wala taziru waziratun wizra ukhra. Yagamba w'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala teriyo mwoyo gugenda kubinikibwa kwonoona kwa mwoyo mulala. Hatta n'atuuka n'okugamba w'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala aya gyetandikira yagamba nihtada aluŋŋama fa innama yahtadi li nafsi, aba aluŋŋamye ku lulwe, obuluŋŋamu bwe bugasa ye. Waman dalla, n'asala okukwata ekkubo ly'okubula fa innama yadillu alayha, amanye nti okubula kugenda kukosa ye nga ye. Wala taziru waziratun wizra ukhra, teri yagenda kubinikibwa kwonoona kwe abeere nga yakumwetikkira. Era Allah subhanahu wa ta'ala aya eno yagiddamu mu surati Fatir aya 18, al-an'am ya aya 14, Isra aya 15, mu Fatir aya 18 yagamba w'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba. Yagamba w'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala teriyo mwoyo gugenda kubinikibwa kwonoona kwa mwoyo mulala. N'agamba w'ekitiibwa Allah nti wa in tad'u muthqalatun, singa omwoyo ogwebagala amazambi gukoowoola omuntu ku lunaku lw'enkomerero, omuntu yenna ku lunaku lw'enkomerero aguyambeko agusulireko ku byonoono byagwo, la yuhmal minhu shay'un, teriyo mwoyo gwonna guli gwetikkirako kyonoono kyonna, walau kana dha quruba, ne bw'alibeera ng'oyo alaajana wa ku luganda ow'oku lusegere. Mukyala yalaajanira yali omwami we ku duniya amwetikkireko, mwami yalaajanira yali mukyala we ku duniya amwetikkireko, muzadde yalaajanira omwana we amwetikkireko, omwana ye yalaajanira omuzadde amwetikkireko, owooluganda tebigenda kukola ebyo byonna ku lunaku lw'enkomerero. Wala taziru waziratu wizra ukhra, ayo Allah n'agidda mu surati Zumar aya ya 7, Allah n'agidda mu surati Najm aya ya 38. Wonna wonna ng'ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala annyonnyola ensonga eno enkulu, ensonga y'okubeera nti nno teriyo muntu avunaanibwa kwonoona kwa mwoyo mulala. Lwaki Allah subhanahu wa ta'ala yaddiŋŋana nnyo ekintu kino mu Qur'an? Bal ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala n'akyogeranga mu njogera ez'enjawulo mu ayati endala nnyingi ezitali zino zenkoonyeeko, wonna ng'alaga nti omuntu yagenda okwetikka okwonoona kwe, yagenda okwetikka emitawaana gye ku lunaku lw'enkomerero, era ne mu bulamu obw'edduniya teriyo muntu yenna ali ku nsi kuno ng'aliko ekibi ekisikire, eyo nno nzikiriza ya bubuze, teri mu ddiini ya buluŋŋamu. Ekyo nno Allah subhanahu wa ta'ala yakiddiŋŋana nnyo olw'okwagala okuggyawo obubuze obwaleetebwa
abakristo mu nzikiriza yaabwe obutabangako mu ddiini ya nabbi Isa alayhi salatu wassalam, wabula obuli mu ebyo bye bagunjaawo ng'eyabikunjaawo ye mukulu Pawulo n'atandika enzikiriza ey'ekikafiiri n'agiyingiza mu ddiini ya nabbi Isa alayhi salatu wassalam, nga wayise ekiseera kiwanvu nga bwe kimanyiddwa obulungi nti Pawulo tabangako mu bayigiriza ba nabbi Isa alayhi assalatu wassalam, wabula agamba yalabikirwa oluvannyuma lw'ekiseera omusana ne gumwakira, n'abeera nga Yesu yamusinkana mu kkubo n'ayogerako naye n'amutuma abeere omutume we mu bannaggwanga, n'alyoka mbu atalaaga ebitundu by'abazungu ng'agenda okutuusa ddaawa ya nabbi eyo gy'ataaliko naye gy'ataasoma naye, ng'agenda okutuusa ddaawa ya nabbi Isa alayhi assalatu wassalam. Oyo nno omusajja eyali omuyudaaya eyayagala okusaanyawo eddiini ya nabbi Isa alayhi salatu wassalam n'asakisidinga mu kugyonoona nga Abdullahi bun Saba bwe yayingirira eddiini y'obusiraamu ng'ayagala okugyonoona, n'ayita mu bushiya ng'ayagala okubeera nga atuukiriza ekifaanana ng'ekyo Pawulo kye yakola eddiini y'Abanasara, n'abeera nga yagyonoona. Ekyo nno Allah subhanahu wa ta'ala n'abeera nga yakuuma eddiini y'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama okubeera nga tetuusibwako inhiraafu efaanaganako bwetyo, n'ebeera nga weeri nga bwe yagireka omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Olw'obukulu bw'ensonga eno ow'ekitiibwa omukulu Pawulo bwe yali ayonoona eddiini eno yaleeta nadhariya, yabasuulamu ekintu ekigamba kitya? Ekigamba nti omuntu aliko ekibi ekisikire, ng'omuntu yakisikira ku kitaawe Adamu alayhi assalatu wassalam, bwe yajeemera Allah subhanahu wa ta'ala n'agwa mu kyonoono ky'okusemberera omuti ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala gwe yali yamugaana. Pawulo n'akawaŋŋamula n'agamba abantu nti nno abantu bakyaliko ekibi ekyo ekisikire era kibalondoola, era singa tebafuna mununuzi bagenda kubeera nga bayingira mu geyeena babeere mu muliro obugenderevu n'obugenderevu olw'ekibi ekyo ekisikire kye beetisse. Era mbu ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala kyeyava yeetaaga okuwaayo omwana we omu yekka bw'ati ku nzikiriza y'Abakristo, omwana we oyo mbunga ye nabbi Isa alayhi assalatu wassalam. Pawulo mu kuleeta ekintu ekyo yali ayagala okutuuka ku bintu eby'enjawulo, era yasobola okubituukako abantu ne bawangaalira mu bukafiiri obw'ekimmemmette. Ekisookera ddala kwe kubategeeza nti ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala olw'okutaasa omuntu ekibi ekisikire yeetaaga okubeera nga atuma era nga awaayo nga saddaaka omwana we omu yekka bw'ati omwagalwa ajje ku nsi kuno ayiganyizibwe abonyaabonyezebwe olw'okununula omuntu okumuggyako ekibi ekyo ekisikire. Ensonga ey'okubiri eva mu ekyo Pawulo kye yateekawo kwe kubeera nti nno waayingirawo enzikiriza y'omusaalaba, nti omusaalaba ogwo ebibi by'omuntu kwe byaggweera omwana wa Katonda Isa bwe yakwatibwa n'abeera ng'akomererwa ku musaalaba ogwo, era ng'ekyo kyamutuusibwako olw'okubeera nga afiirira omuntu okumuggyako ekibi ekisikire. Ensonga ey'okusatu kwe kutegeeza abantu obaveemu okweraliikirira, baleke kubeera siriyasi ku ddiini, baleke kubeera ku bunkenke bwa ddiini, olw'ensonga ku musaalaba eggologoosa ebyaffe byonna byaggwa. Oluyimba olwo muluwulira nga baluyimba, ku musaalaba eggologoosa ebyaffe byonna byaggwa. Oluvannyuma lwa Yesu okutufiirira mbu n'abeera nga yafa n'azuukira n'awangula amagombe, ekibi kyava ku muntu, omuntu n'ava mu mbeera ey'amateeka n'ayingira mu mbeera y'ekisa kya Katonda, era n'abeera nga tavunaanwa bikolobero by'akola mu bulamu obw'ensi olw'ensonga ku musaalaba eggologoosa ebyaffe byonna byaggwa. Nadhariya eyo ya Pawulo n'ebeera nga yayimbula abagamba nti bagoberezi ba Kristo okubeera nga tebalina bweraliikirivu ku mazambi ge beebagala, batambula mu nsi nga bajjudde ebikolobero n'okkola biri. Lwaki? Olw'ensonga ku musaalaba eggologoosa ebyaffe byonna byaggwa. Twayingira mu kisa kya Katonda ne tufuluma mu mbeera y'amateeka, eby'endagaano enkadde ne bivaawo byaliwo olw'ensonga nti omuntu yabanga alina ekibi ekisikire. Ekibi ekisikire ekyo kyajja ne kijjibwa ku muntu n'okukkiriza nabbi Isa bwe batyo bwe bakireiminga. Munnange kimanye ow'ekitiibwa omukkiriza nti ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yalaga obubuze bw'enzikiriza eyo, n'alaga ekisookera ddala nti abantu bano bali mu nsobi okugoberera obubuze bwabo abaagunjira obubuze mu ddiini yaabwe. Bwe yagamba Allah wala tattabi'u ahwaa qaumin
qad dhallu min qabl wa adallu kathira wa dhallu an sawa'i sabil temugoberera abantu ababakulembera okubula ne babuza n'okubuza ne babeera nga tebali ku bulungamu. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam abajjidde n'abategeeza eddiini n'abanyonnyola tawhid n'abalaga eddiini entuufu n'abalaga ebyali mu ddiini ya Nabbi Isa ebituufu. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. نبي عيسى نايم لنبانا باي إسرائيلي نابا قامت يابني موابانا باي إسرائيلي اعبدوا الله ربي وربكم musinze Allah omulezi wange era nga ye mulezi wammwe. innahu man yushrik billah mazima ddala oyo aligattako Allah subhanahu wa ta'ala nansinza nze ng'akiremera nti ndi mwana wa Katonda oba nange ndi Katonda ow'okusatu oba ndi kitundu ku bwa Katonda faqad harrama Allahu alayhi aljanna amanye ntalina mugabo ku jjana wa ma'wahu an-nar obuddo y'omuliro wa ma lidh-dhalimina min ansar mazima bali azaamaanya tebalina mutaasa yenna agenda kubeera nga bataasa kuwekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Era nga owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatulaga ebyaliwo nga Nabbi Isa yakazaalibwa bwe yagamba nti inni abdullah ayogera nga akyali mwana mutaalika ekiri ali mu kibaya inni abdullah mazima ddala nze ndi muddu wa Allah ataani alkitaaba ampadde ekitabo waja'alani nabiyya nanfuula nabbi waja'alani mubarakan nanfuula ow'omukisa aynama kuntu wonna wembandi wa awsaani bissala andagidde okusaala wazzaka n'okuwa zaka madumtu hayya ebbanga lye ndibana nga ndi mulamu wa barran biwalidati nandaalikako okubeera nga mbira mugonvu eri maama wange walam yaj'alni tanfudde jabbaran asiya okubeera nga ndi kiwaji ajeemera abazadde n'abeera nga atulaga nti owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yamutondanga muddo n'amulalikako okusala n'okusiiba nga bwe yalibiraalika ku baddu bonna abasigadde. Oyo ne Nabbi Isa alayhi assalatu wassalam. Owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala olw'obukulu bw'ekintu kino n'okulaga obufu bwakyo kyeyava atandika Qur'ani n'ekyafaayo ekisookera ddala nga kyekyafaayo kya Nabbi Adamu alayhi salatu wassalam, kyekyafaayo ekisookera ddala mu Qur'an mu byafaayo by'abannabbi ng'ayagala okumenyerawo ddala enzikiriza eyo n'atubulya bulungi ekyali mu jjana n'atubulya bulungi engeri Adamu alayhi salatu wassalam sitaani bwe yamukema n'agwa mu nsobi. Allah gan fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat fataba alayhi innahu huwa at-tawwabu ar-rahim. mazima ddala Adamu alayhi salatu wassalam olwamanya nti agudde mu nsobi fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat Allah n'amuwa ekyengera ky'ebigambo ebyokwogera fataba alayhi ebigambo ebyo n'abyogera innahu huwa at-tawwabu ar-rahim. mazima ddala ow'ekitiibwa Allah ye musaasize nnyo era omusonyi. ebigambo Allah n'abitubuulira qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. ow'ekitiibwa Allah mazima twelyazaamaanyizza era bw'otatusonyiwa n'otusaasira tugenda kubeera mu abo abasiraanye. Allah n'atulaga bulungi mu ayati nyingi ti Adamu yamusonyiwa fatalaqa Adamu min rabbihi kalimati fataba alayhi Allah n'amusonyiwa innahu huwa at-tawwabu ar-rahim. nga bwe yagambira ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala wa asa Adamu rabbahu faghawa. Adamu n'ajeemera Allah n'abeera nga yayonooneka embeera ye wakati we ne Allah subhanahu wa ta'ala thumma jitabahu rabbuhu fataba alayhi wa hada. Allah n'amusaasira n'amusonyiwa n'abeera nga yadda ku status ennungi Allah subhanahu wa ta'ala gy'amwagalako. ayati mpitirivu eziri mu Qur'an ezitulaga nti ebya Adamu byaggwa wakati we ne Allah subhanahu wa ta'ala wennyini nnyini yategeererawo nti ali azaamaanyiza omwoyo gwe neyenenyeza Allah subhanahu wa ta'ala n'ebigambo byenenya nabyo Allah n'abitubuulira. Allah natukakasa nti yamusonyiwa ng'ekigendererwa mu tulaga ebyo byonna kutulawo nzikiriza ey'obuze ey'obukafiiri abo gye batambulirako okulaga nti omuntu aliko ekyonoono kya Adamu alayhi salatu wassalam. zino zonna ayati Allah n'azireeta n'azitiriza mu Qur'an okutulaga nti wali muntu agenda kwetikka kyonoono kya mulala. bw'abanga Adamu yasobya ate gwe musobeka nabulemu okusobya kwa Adamu kukwatako ki? bw'abeeranga Adamu yasobya ate Muhammadi owe Senegal okusobya kwa Adamu kumukwatako ki? wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmalu minhu shay'un walau kana dha qurba man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wala taziru waziratun wizra ukhra. n'olwekyo enzikiriza
ensikiriza eyo ya kikafiiri eyo gye bagunjaawo. Owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yeetiriza mu Qur'ani kulaga obukyamu n'obuze bw'enzikiriza eyo ey'okubeera nti abantu baliko ekibi ekisikire ng'ekibi eyo kivaawo n'okukkiriza Yesu. Ekyo nno nga bagamba nti kasita okkiriza Yesu omaze okubeera nga owangula amagombe era nga ku musalaba eggologoosa ebyammwe byonna byaggwa. Eyo nno nzikiriza ya bubuze era abagiwangaaliramu bali kaafuwalira owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala obukafiiri obw'ekimmemmette. Wafaqa Allahu al-jamii' lima yuhibbuhu wa yarda walhamdulillahi rabbil alamin.